wali abana abato tebakuba masasi wabula batera kubaba mbega twagenda ne tubega ndibatukwata ne balimanya nti wana abaana bali beba batumye naye mu mbeera eyo gye saagala kunnyonnyola nnyo twali musanvu ne batuttamu basatu nga tulaba embeera eyo gye saagala kugijjukira nafuniramu omukisa ne mbabulako eyo mu kibira Bulemeezi ne mbabulako era ne ntambula paka Bugerere embeera eyo talo era bugenda okugwa nga ndi eyo era saabiddamu wati baga nti weruggwa luti baga nti buli abadde mu kadooga gye mutwala asome era nze nali nsoma naye siku musingi gwabo abaali bayita nze naddayo nensoma naye nate edi ticha owendi owe mundeba wali si ndeba we Kampala Bugerere mwami Serwanga Lwanga yali edi ticha biseera ebyo ate yali akulira ekibinja mwennali eno naye yankola bulungi nnyo teyandagaako nti amanyi naye nga ate yakusangayo nze namusangayo ku somero era twali lugendo okuggwa nga ye mukulu w'essomero eryo neyefula nti sikulabangako obulamu butambule kujjako olunaku lumu mwami John Boss Kasimwe yali deputy we nga mukulu wa somero erudde eri n'agamba nti Anderson omanyi twetumanga amannya malala mu nali nsamba nnyo omupiira nga era nnyimba nnyo mu masomero twali tugenda kusambalira omupiira eyo Galilaya n'agamba nti kakati tetulina okukola amaanyi gonna gatuli mu Anderson we nakakasiza nti amumanyi wali amaze okukyusa erinnya nga kati gwe Kajubi ekita lyamanyi lya Anderson oga nfudde kaweddemu we bajjira wano okukima omusajja nteeka kwetokota naye teyabyongerako teyabikuza atyo mbambi yes oyita mu masomero osoma paka wa ndi nasoma e Kasengejje P1 ku P7 era P7 nagikolera ebyo mu nsiko nga batuleetera no sebo Piero E ne mutuula lutalo bwe lwanyinyitira nga bwe byagenda sekendere nagisomera ndeeba nenyingira awo ettendekero ly'abasomesa e Nazigo nensoma obusomesa bwa grade 3 ye primary level no obusomesa mu technical school teaching school TTC TTC ne nfuna ebaluwa eya grade 3 ye Kibijjigiri ogenda okuuta ennoni oba bigaana nakolako emyaka ebiri ne by then probation ba omusomesa bwe wafulumanga ng'okolera emyaka ebiri nga tebanna kukakasa wabule sente ezo bogenda ku bwaba kufulumya ku perolo baziteekako bakiyita arias nze probation yannemu okumalako lwaki ndonge kutwala yoka ng'obwavu tebuntwala atojja kugumiikiriza ebyo byakuwa edi master yayiya nakuwaayo kyakuwa jjukira omusomesa olina kikuba kyakulabirako nga tenina kuba nnungi esaati ngolole naye nga gomanyi ogumiikiriza ennaku asatu naye nga mufuna mmeka omwezi 1047 nkoleka naawe walawa kusekera dagambira banoni 10 mmeka abali ku perolo bafuna nga 1047 kyenda mukira abasomesa bajja kunjulira kyokenda kuzina abantu balwana ogenda ku perol tekikyali kyangu ate kati bafuna ne salalero okulaba nga kati obusomesa butambula naye buli tebwali bwangu naye era si ku mutindo omusomesa payroll nafuna emitwalo 7 ate n'ensanvu sise nene naye bw'ojjako payroll n'ojjako atwala 3-2 atwala sinye mutwala 4-6 kibi nnyo 4-6 naye 4-6 gayimirirako omwezi olina abaana 2 oba 3 n'okyaza ne mukodomi wo mu mwezi ogwo era abasomesa bangi banajulira ATM bazisinga nabeera awo nga oli yamanyi bw'otadduka mangu kugenda kujjayo yaaba yasadde mudda ate nga ziyinza okulwayo emyezi 3
zisobola okulwayo naye ziba tezirwayo nnyo naye nga ze zitaluddeyo mmeka. Amadde kyakubiriza abakiikirira abantu bano babalowoozeeko kuba teri muyigiriza ali mu kifo kya buvunaanyizibwa ate asomesebwa musomesa. Babalowoozeeko abasomesa abo. Nze nno oyogera na musomesa, ndi musomesa omutendeke. Nange maama oyogera na musomesa. Era nsanyusa okulaba naye nabuddukamu mangu. Nange bwentyo. Mbeera. Kale nno ggwe abakyala bakwatirwako mangu. Kubanga tebali. Ayi oluusi. Oba n'abaami. Awo ogenze wabinyo walala nnyo. Kale omusomesa ebyo bimusuubirwamu. Naye nga akwatirwako omukyala. Naye omukyala bw'alemererwa omanya omulimu ogwo muzibu nnyo. Abakyala oyingidde endongo. Yes. Mukama akuwadde akaaganye. Ennyimba z'okuba abantu bazitegeera. Yes. Kubanga era mu kiseera ekyo waliwo banna abaagezaako naye nsi neetaba appreciating. Wow. Kati abakyala obakolotya because lwaki nkubuuza ekiseera kyali kizibu nnyo naddala ku bulwadde obwa mukenenya. Era ndowooza ojjukira nti abantu abasinga mwayimbanga nabo baagenda. Wow. Kati ki ekintu si magezi gakyogera wabula kisa kya Mukama. Nina Emboozi enyuma. Tukula. Sigenze kusobya ku mwana w'abandi. Olutala lugwekerera awo. Kinana mu munaana. Sigenze kusobya ku mwana w'abandi tebankutte naye. Yenkana wa? Wa kya musanvu. Neera nawe oli muto. Nange ndi muto naye nga saali munene nnyo. Naye ng'ekyo bamumpa buwi okunsonyiwa. Bampa muwe. Gendo wase mukazi wo. Hey. Hati kyali kibonezo kinene nnyo.